Over again, Serena, over again, they want the gear for vested investment. Over to say, I mean, to share Lugogo, to get a queer Lugogo, cricket, Ogo, Malinze, Okuba Muzako, no point of Melamama only. What's the matter, Yao? How are you, Mama? Tuli mu kibuga Kampala wano twolekera mu kikubo Faridah Nakazibwe gola bakusomera mauli ya NTV ngaita mu kitongole kya Smile Nakazibwe Foundation yatestese ensisinkano y'abannamasaka obagweta Masaka Fete ebinu mirundi ebiri ku lwomukaaga luno Lugogo Cricket Oval ate ku lwomukaaga olujja nga 24 e Masaka muliku kale esente zivaamu zaakuyambako kuba talina mwasirizi n'okutereeza ebibuga byaffe ku nsonga z'ebyobulamu nga babiyonja kale omulaba waline Bruno K omuyimbi batambula mu kibuga Kampala batunda ku ticket babuuza ku bantu mu nsisinkano y'abannamasaka y'embeera gye tulimu olunaku lwaleero bwe tuli wano mu kibuga Kampala twolekera mu kikubo tubaddeko mu wino tuseko Ham Shopping Ground kale tetambuza mpolampola zesendege ya Muhammad Byayi ndi mwana nzalwa yeeka muli mawogola mu disitulikiti ya Simbabule nange era nze nkikuttemu wano ate nga munagureta Masaka kale tuli ffenna nga bw'otulaba oyo Grace Khan gola muyimbi oli Bruno K oyo Faridah Nakazibwe ayagala kwogerako eri abantu naye nga twolekera butereevu ekikubo oli bantu abaliza Faridah abolabaho Faridah Nakazibwe ate oyo Bruno K abayimbi abalala tusibwa lwomukaaga kigenda kubeera kijjo binyonyonyonyo mu Lugogo Cricket Oval tuli butereevu bali kutugoberera bali kutwagala mandu siavuka bo mulembe obuteri atunda ticket yakulembedemu eteekateeka eni y'abannamasaka gweta Masaka Fete ebiru mu kibuga Kampala yensinkana esoose wagidde enteekateeka eno SBS radio yajja emandusi avuka mubumba muteri era yensonga lwaki I'm going to go to the hospital.
Kali, okuingira shingi si mutwale vii, erugogo, avya ite mutwalo kumi, ave chebo, obokate uli. Sionga atemi chivuga Masaka muliku, okuingira shingi si mutwalo kumi, avya ite mutwale tango, chebo ya kate kamuli ya bantu kumi. Yangu tuto yetu wakiro mwana wa Faridah. Okay,